Senkulu w'ekitongole ky'obwobulambuzi mu Bwakabaka bwa Buganda ekya Buganda Heritage and Tourism Board omukungu Kasozi Albert yekokodde Tekinologiya gwagamba nti aviiriddeko okuttattana ennono n'obuwangwa mu baana abato. Abadde etabye ku mukolo gw'essomero lya Gala Junior School mu ggombolola ya Mutuba gumu mpigi mu ssaza lya Mawokota abayizi kwe boolesezza ebitone. Omukolo guno gutandise n'emmisa ng'ekulembeddwamu bwanamukulu w'ekigo ky'ekereziya y'empigi Reverend Father Deogracius Kibi Katerega ng'ono awanjagidde abayizi okunywerera ku Kristu era n'abakubiriza n'okunyweza ekkalaamu kubanga terimba. Musome ebintu by'ensi bizibu mwabawala abakulakula paka ng'otuuse ku yunivasite naye ng'okyasoma ebyabalenzi byesonyi ebyabalenzi byesonyiwe ebyabawala byesonyiwe bisiriwaza nyweze kala. Omukungu Albert Kasozi ategeezezza nti olw'ensi okugenda ng'ekyukakyuka olwa tekinologiya kireetedde bamusaayi muto okuva ku nnono n'obuwangwa bwabwe ne basalawo okugenda n'ebyensi. Tulina social media, tulina tekinologi alinga mulunaku yeeyaniza abaana bafe balina okukulira mu system etwakuliramu etwakulira tewaliwo bisoomooza bingi nnyo twakula mu mbeera ennungi basobola okutula basobola okutukontrolira. Omubaka wa parlamento wa Mawokota no kila lechiaga amanyiddwa nga Dr. Hilderman yekokodde abazadde abatagala kuwerera abaana nga bekwasa obusongo obutaliimu. Buvunaanyizibwa bwaffe okulabirira ensigo zaffe ze tuleeta ku nsi. Ate ye omutandisi w'essomero lino Saalongo Sengendo Richard akalatidde abazadde obutaleka baana baabwe kutaayaaya mu biseera bino eby'oluwummula. Bakwasizza tebubalagajjalira twagala okuddamu okubafuna mu February. Omwaka ogujja oba mu January nga gwako omwaka ogujja nga bakyali ku mulamwa guno gwe tubateereddeko. Mu ngeri emu abazadde bakubiriziddwa okukuuma abaana baabwe butiribiri nga bali mu luwummula baleme okufuna emitawaana. Bino byonna bibadde ku ssomero lya Fortune Junior School e Namulonge ku mukolo abayizi kwe boolesereza ebitone eby'enjawulo. Nti abaana tubabawadde nga bali mu mbeera nnungi ebbanga lyonna lye tumaze nabo naffe tusaba mubatuddize omwaka oguddako nga bali mu mbeera nnungi. Eno nayo omukolo ogusoose na kusaba nga gukulembeddwamu Matthias Akoraji okuva mu kanisa ya St. Mark Majije ng'akubiriza abaana okwongera okumanya Katonda obulamu lwe bujja okubanguyira. Awatali kisa talina ngeri gya kutuukako kubanga ekisa kye kimuwalula ne kimutuusa ku ki? Abasomesa bagamba nti singa abazadde bakwata bulungi abaana ng'abasomesa bwe babakuumye kyakubayamba nato okubasisinkana mu lusoma lw'omwaka ogujja nga bakyali balamu. Nti kikulu nnyo nnyo ng'abazadde okufaayo kubanga omulabe sitaani naye tatudde. Bayibuli egamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Abaana tugenda kuba nabo emyezi kumpi esatu. Mbasaba abaana tubakulize mu mpisa ezitya Katonda. Bano bavuganyiza mu masaza ag'enjawulo era kizza Joyce Robina Nyombi principal w'essomero lino n'ategeeza nti yasalawo abaana bavuganye mu masaza ga Buganda kibayambe okwongera okumanya ensi yaabwe n'ebyafaayo. Tubadde ne kalucyodde abaana tetubasomesa bya mu ssomero byokka tubasomesa n'ebya amagezi ag'ebweru. Abaana balina talent, we aim at identifying talents, developing those talents and improving on them. Ategeezezza nti enkola ya new curriculum eyambye nnyo abayizi kuba basoma balabako ate nga bwe bakwatako. Oluvannyuma babaddewo okutikkira abaana ba top class okugenda mu P1.